ensangi zino abaami tebakyayagala kuwerekera ku bakyala baabwe nga bagenda mu malwaliro okuzaala so nga bwe bakikola kyanguyiza abasawo olw'ensonga nti omukyala bw'alaba ku bba aguma n'asobola okusumulukuka obulungi. Bano omusawo Nakai Grace nga muzaalisa mu ddwaliro lya Kawanda Health Center 4 abasabye okukikomya kuba buli mwami lw'awerekera mukyala we ng'agenda okuzaala kimuzzaamu amaanyi olwo nabo ng'abasawo mulimu ne gubabeerera mwangu. Okwogera bino asinzidde mu ddwaliro lino omusumba Kasiba Franka amanyiddwa nga Pastor Pasteri ow'ekkanisa Field of Prayer Ministries International esangibwa e Kawanda bw'abadde akwasabala ddo mbadde n'abakyala ab'embuto ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ng'ono awerekeddwako mukyala we Beka Kasiba. Abaana bamwe babeere ba mukisa. Bano baweereddwa ebintu omubadde sukaali, engoye z'abaana, sabbuuni n'ebirala nga Pasteri ne mukyala we basoose kulambula waadi y'abakyala ab'embuto era nga babasabiddeko okulaba nga babazzaamu amaanyi. Okugula ebitanda byaffe nga mubiraba, mukyala bawalina TV. Kale okusinzira ebintu byaffe batukozesa ssente ezo za RBF okubeera zituyamba. Eno omusawo Nakai gy'asinzidde n'asaba abaami okubeerawo bakyala baabwe nga batuusizza ekiseera eky'okusumulukuka naddala nga bababudaabuda. Ono awanjagidde gavumenti okubongera ku basawo abazaalisa kuba omuwendo gw'abakyala abazaalira mu ddwaliro gweyongera buli lukya ate nga bba abasawo batono ng'asiimye abazaalira kisaabadduukirira eddwaliro lino kyagamba kibayambye nnyo okuliddukanya n'okutuusa empeereza ennungi ku balwadde. Kubazaalisa abalala tuyise ne tubeerako bannaabwe naye omuzaalisa oli bw'omu ku duty olina okuzaalisa oli olina okuzaalisa oli. Abantu bangi nnyo senga kisoboka bandibadde balisuubusa ne lidda ku center 4. Pasteri ne mukyala we batubuulidde lwaki bavuddeyo n'enteekateeka eno wamu n'embeera gye basanze mu ddwaliro lino. Buli mwaka nga tuyimirira ne community naye twebaza Katonda bulijjo tuyimirira tubayita ne bajja ku kanisa amaka gatera kuba 18-22 ne bajja ne tuyimira wamu nabo mu mmere n'ebintu eby'enjawulo naye olwaleero twasazeewo ofulumira ddala wabweru wookiri community outreach okusinkana ku malwaliro agatulinaanye. Iye ku bye tulabyeko tulabye nga bakyala bano abazaala bekyataagisiza ddala ddala obuyambi nga tusanze ng'abamu bakabira kasukaali tusanze ng'abamu tebamanyi sabbuuni gye banaamujja waliwo abadde talina kyakwebika nga yaleese kaleesu. Abamu ku baganyuddwa mu nteekateeka eno basiimye omusumba Kasiba era ne batubulira n'embeera mwe bayita enzibu. Tulina abanaku bangi, tulina bamasikini, tulina abantu nga oli omulaba teyeesobola. Amira eddagala ate nga oluusi talina kyakulya ate nga liba lyetaagisa okuba nga alina okuba nga alya. Mwebale tuleetera bintu nakuddiza ffe eri abanaku era tusiimye nnyo tusiimidde ddala. Basabye gavumenti okusonyiwa abantu abatandika bizinensi entono omusolo kuba bangi ekibasibidde mu nnaku etagambika nga balemerera okuwa emisolo olwo bizinensi ne bazigala ekibasibidde mu bwavu. Nze kye nsaba singa bagijjawoko singa oli aba atandiseewo olina kakadde otandiseewo ka bizinensi kitegeere kale bw'obalaba nga otandiseewo ka bizinensi akatinitini abatakugjako omusolo ng'otandise bw'obalaba nga bizinensi egenzeeko waggulu. Kizza Peter yakusakidde eggulu lino ku Rakes TV agaleero.